Ekizinga kye Buyiga kiriko abantu abasoba 200. Kyokka nga banafuna okusomozebwa olw'endwadde ezitali zimu ng'ate oluusi obujjanjabi bwakekwa mu bitundu bino. Kati bano basambira mabega nga Jjanzi. Olaba n'otya ya Rubaga Lwebyo okuvaayo n'olusisa lw'ebyobulamu oluyindidde ku kizinga kino. Olusisa no lubaddemu okukebamu n'okujjanjaba endwadde omuli omusujja, typhoid, pleesa, embuto mukaya n'endala, nga President Geoffrey Businge akulembeddemu enteekateeka eno bw'annyonnyola. Tulinawo kliniki ey'enjawulo yonga ekwasaganya n'akkebera kansa mu bakyala, tulinawo department ekwataganya n'amannyo okulaba nga amannyo g'abantu gakolebwako, n'ebintu eby'enjawulo bye tusobodde okubasakira. Nja kwongera okubasaba buli kye tuleeta ku kizinga kyaffe Buyiga tukyagale nnyo era tukikuume butiribiri. Bo abasaba ab'enjawulo abeetaye mu lusisa luno bategeeza ng'enkola eno bw'ejjidde mu kiseera ekituufu ku kizinga kye Buyiga. Olw'endwadde ezibadde zitugomya abatuuze entakira. Tuzze okuwa obujjanjabi abantu baffe abali ku kizinga kya Buyiga. Tuzze kuyamba ku bantu abali eno abasembayo abatasobola kufuna services zino. Rotary yaffe yasalawo n'egamba tugenda kuwa olusisira lw'ebyobulamu mu kitundu kya Buyiga wano mu mpigi. Kati bano basinzidde wano ne bategeeza ng'enkola eno bw'etali yakoma ku mulundi guno, nga basuubizza okugaziya empeereza yaabwe okutuukira ddala ku muntu asembayo ku kizinga kino. Enteekateeka eno tugenda kukomawo mu Oktoba okubaleetera services ezimu mu kifo kino. Enteekateeka yaffe twazi enteekateeka nga tusuubira okugenda ku bantu abataka wansi wa 5 naye nga bw'olaba n'abantu abali wano tulina okuba nga tulina okusukkamu era tulina essuubi nti enteekateeka eryo ejja tusobozesa n'abantu abasukka 5. Bo abatuuze ab'enjawulo basibye n'otya Rubaga Lwebyo olw'enteekateeka eno egendereddwamu okubataasa ku ndwadde ezibadde zifuuse ekizibu. Twebaza nnyo abasawo abalotale okujja okutujjanjaba era tusaba mwongerere eddala mujje mutujjanjabe naye nga embeera mbi nnyo si ya mulembe. Twebaza abalotale okubanga batuleetedde obujjanjabi ku kizinga. Abalotale tulabashimye cyane ku byiza badukoreraga hano, abalotale bakatuzanira hano ibyambaro. Okutwaliza wamu batukoze bulungi, batuyambidde naddala nnyo ku bakyala, abaana, abazeeyi. N'essente ekitundu kino asiiba n'otali ya Lwebyo olw'enteekateeka eno. Nebaza bwebaza era okuyimirira wano nga nebaza ekitongole kya Rotary Club okulaba nti kivudde bannaayo kutuyamba naffe ng'ab'ekizinga okuvaayo nekitufaako. Lubiga Sadat ne Shamim Najingo bebabaddeyo ku Rotary TV amasukkulumu.